Ate mwatu oluvanyuma lw'ekibiina ekya United Nations Human Rights Commission okuvaayo ne kiteeka embeera n'obunkenke kujeno Yoweri Tibwabura Museveni ku lw'ekiwamba bantu mu ggwanga erya Uganda. Ate mwatu bana abasajja bo ebyo tebaabiwulira ate kyaddaaki nupo bajongeddemu obunkenke oluvanyuma ate mwatu olw'okuwamba ate abadde coordinator w'ekibiina kino wali nansana basajja bamusazeeko bubinyo ne bamutwala famire ye eri maziga. Kuprejan Media nagamba Sheikh amanyiddwa nga Sheikh Mukisa Karim wali okubanga akwasaganya ensonga zo zonna eziba ziganye ate mwatu mwetanire omukubire kasimu ajja kuba agezaako okuyamba. Era n'entumira ku baana abali mu Jordan, abali Qatar, abali mu Abu Dhabi yonna jumusinziira ne mbagamba nti muli big nnyo. Yes, kaba kadde kamawulire naye nga era obutakulwisa ate mwatu coordinator w'ekibiina kya Nupu wali enansa na town council mu Wakiso district ate mwatu aba famire bavuddeyo nga bamunoonya ng'era bagamba omuntu waabwe yabuzibwawo dda. Era okusinziira ku ba famire bano bavudde ne bagamba nti omukulu Kanyike azze abeera mu makomera we bamuggyayo ng'era kigambibwa okuba nti omukulu ono bamuwamba nako nga 3 omwezi gwa June 2021 ne mukyala we amanyiddwa nga Zulai ka Lovin Sabwete na ye bamuwamba. Era bonna batekebwa mu motoka eya white number lesi emanyiddwa nga drone mwatu ne batwalibwa era nga kigambibwa okuba nti aba security era be babawamba. Mukyala we ye bamudroppinga emabega kaawo wali mu Katabi village along Entebbe express highway bamuteekawo mu budde omwo matumbi budde ne bamukasuka eyo mukyala oyo. So ate mwatu omukulu ono Kanyike teri na kati amanyi gyali era bagezaako okumunoonya ab'ekibiina kya Nupu era bagezaako okwasaganya buli wamu naye teri amanyiwa gye yatwalibwa. Naye nga bino byonna akakiiko ka United Nations Human Rights Commission kalabula ne kagamba gavumenti egezeeko okwetereza zino ensonga z'okuwamba abantu abajja opozinga tezigenda kola si nsonga za demokrasi. Era babyega Gana ne bagamba nti bo tebawamba abantu wabula bakola arrests naye nga arrests zino ez'okubuzaawo obuza abantu ate mwatu bo ze boogerako. Naye nga essaawa zino buli famire egezaako era n'ekibiina kya Nupu okunoonya omukulu ono naye teri amanyi wa gy'ali. Naye nga ku Progen Media ye update gye nkuleetedde essaawa zino likinga commentinga era mwatu osubscribinge ku mukutu.